Machete, machete, sup. Anti no chibaita nupu. Umande wa kabaka. Mulo. Mukulikeyo sirekerawo kwebaza mabana mamboda mubafutsoja ababerawo ebanga lyonna manyi bulungi nyote embera ya kutisa tisa bantu sawa zino tuva kuzika saba somba wadenga batu gamenti yafude atataka mwena mumanyalali echo sija chirwa konyo nja kuvayo njogereko na mwencha nemwe bale kuberawo mwe bali kubera soba mwe bali kulaba bintu ngabwe biri mbutufu bwabyo so singa mwe baba fumba bindi nyebi itingana tujja byogerako enchanja kufuna akadde njogereko erimwe kulaini abana mbabuse bonabona babereko kumukutu ngenda kubayo njogereko nsonga nyingi nyezi tambula wechiri nemwe jagade kya sibeba za mwe bali kubera omwe bali butapo wate wali Bakanga tuli ntebe mu ntebe abala batikoye njya kwamba muri ebiseri agaganda bange lero nyakade babonga kona bakulisa iyo people power people power Kulembese, Robert Chagulanyi Sentamu, anti agambye, gamba muno encha kwali kulaini, choino kola, sharinga ogambe muno nti encha, omukulembeze kugadi kwali kulaini, na manyi manji, come on. Jaka.
kwa sagala abantu basoke baveeko mbadde njaga nsoke nkube mukuwa n'ekirapu basebo ne banyama batuuliriza zino zonna amaanyi gaalo bali Kyagulanyi Ssentamu agambye olunaku olw'enkya agenda kubeerako ng'ayogerako eri eggwanga neera ky'olina okukola weebereremu yono mission gye tuliko ky'olina okukola weebereremu bannange nsaba osharinge tugatandika kubikolera kuno tugatandika kubikolera kuno amaanyi mangi amaanyi mangi Robert Kyagulanyi Ssentamu gye mukulembeze nina kati nsoke kino ekibanda nkyagala basebo ne banyabo byebino ebipande ebikubiddwa panao Chigamba chitia. Reclaim our victory. It was your vote. New Uganda was stolen. It is your responsibility to stand up for your country's future peacefully. If not you, no one will else will. People power our power. Play for Uganda. Gamba end police brutality. Stop these acts. Akugambia stop Uganda police violence. Akugambia stop Uganda brutality. Akugambia we are in this together. Let's walk Uganda to freedom. Agambia katibia mino ebipande ebikubizibwa banyabo ne basebo. If kwebelera mu as a person Bobiwine ye munene katike echo basebo ne banyabo mkamba sibule simu mutima mubi. Paka nga tuli ntebe mu ntebe ya kwamba muri ebiseri agaganda bange lero nyakade babo ngako na bakulisayo people power people power omukulembeze yo Robert Kyagulanyi Ssentamu anti agambye gamba munno encha kwali kulaini choino kola sharinga ogambe munno nti encha omukulembeze kugadi kwali kulaini namanyi manji kama wangu ngamande katongo jagende chichi nawe yagala kunkola chi ongobye oyagala kunkola oti zedi gucheche nina kumalizera yivu bana bantu mpagambe bana yewasebo ne banyabo